Uganda, Byogere. Muzayi nze mbuza ili mezaya. Bichi bi mugobe ibi bi simanyi. Ba bala mu yakubida kutekeko. Mugambe musajja mukubira omutekeko ze sina bi manyi. Nota kwata. Ye. Kakati kirimo ekitipenge. Yes sir. Mpulira tata. Mpulira. Ekyamazima kiri nti sijja kukweka. Ize njagala sente. Ng'omuntu. Yes sir. Na umbulira edi. Kati zo mbuya tulina abaana wano nonga ambala star. Mukwagala sente. Eh. Bala muye nyini na ngamba nti tadi. Omusajja kubaita isima. Sente za mulemera lwa kuba gwe ne penge penge. Ne mugambe cho kitufu kuba yali agala tuyita muye koze samanyaga fina tatu gamba. Mm. Video ne tuzikola ne zimu tawanya era sente ne bazimumma. Mm. Kakati na ngamba edi. Mukoze mutya okubera nga namwe muyina kye mujjayo. Bala muyandetera diru. Antira gwe mulimu gwe. Ibi bintu bya bala. Ne mugambe kya mazima kiri nti nze njagala sente nina abaana. Mm. Kati nangamba nti edi akaseera kano muzeyi sente yazifulumizza. Ne mugamba nti gutu naye kakati nze ne penge penge. Ekyamazima penge mumanyi ayagala sente naye ayina abaana. Kati sagala sente nati ze wulira edi obuzibu buli edi bwobuliwa sente singa njagala singa najifuna. Lasita nze nkubuulira. Buza bala mwakubuulira ze sente singa njagala singa najirya. Kati kamaleo ka statement kange owulirizeemu. Ntipenge manyaya gara senta ina abana. Na ye chamu nyuza kuhisima. Butamu wa respect. Yuri nakole bintu kenga tamu gambi. Katibala muna ngamba. Ntikati kwe pengo soro mkwasa ganya. Nemu gamba ntipenge. Sija mkwasa ganya nti haingire. NRA mbawa gire president. Wabula. Nisomoro mkwasa ganya penge. Nti alekera ukuvuma president. Bala muna ngambe choche nsingo kweta. Nemu gamba lwa chikwe toyogera na ye. Nangambe chama zima mutia. Buriyonjo kira na ya ndi kodinga. Aja kuunja vya. Nemu gamba neda ngenda kukira na ipina yoku zika. Muna Uganda ya fuda izo kubera. Unja genda mulawe. Kukire mu. Bana vila anga kiri. Hai atao bala mwarimba. Nyo kwanze bala muganda ange. Musika nezi voice note. Zina no zina anga tuwo gira. Ne bala mune mwanyino muku mwolo. Nemu gamba muganda ange. Mugamba mseve ni mpaya. Mugamba ampeo. Bala mwze musajja. Noza. Uyo. Kwa mwujite, alinga chitango yu chali mwana. Kwa natengu kulaba balamu, tatenga nabia abu fuzi. Taina, balamu zengeje mbulaba mbulaba siji mbulaba. Soko yu gai alihambo mwana. Mto yu gai, ye mtunga, kwa mtu ukiri rango, inacho ya gara. Katinze mbadetesa mbu enti pengo. Mbulile chama zima. Hei. Nti. Pengi webadja yu mituwa rojo, nebaku wae mituwa rojo mkaga kumi. Dosa sura kubiruzi zo. Edi meza ya ulira. Edi meza katoko kusoko kukubulia kwa tigwe. Edi meza ya katia ugola bie nti ninebi zivu. Unzuki zanti ninebi zivu. Na enze ninebi zivu nange ngebi yange. Na yecho te chinzi jako kumanya. Nze manyi ento empena ze njinzo kutema. Okubira anga neja kebi zivu biyange. Na enze mbade nsaba anganze edi meza ya. Boba nechi zivu. Kwa inacho ya gara nkuyambe. Kwa nsoporo kuya mungamba edi manya penge. Nemwa njaga kufuna muka sente. Na yengu ntadeo chione chino. Njafuna muka se, ne kukwatiza ako ne manyanti muganda ange, ya ngamba, uulia, ya ngamba, kubanze edi wemba njagara sende, sija kulimba, sigenda kuisa amuli nyaria bloga liyo, nangenda gena nganze, nsakanga yange, njije yonga yange, na ye gwebo ngamba tipenge neta, watu gambembu, neta agamu komu, kono go e wantu wa ne wano, ufune kukwa sende, ngena kukula wente wente, uuli lemitu wa nebino, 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 tokubagano batonyiga nenga manyi nze kumanya kati penge kati dilo eri bweti nze nage nagende Uganda last December kino nchikubulira amazima natuka almost mu buli office okudaka ya Museveni nenga buli wentuka bogera ku penge penge na Edi Mezaya era walumu naliko ku TV ndaliko ku TV bilinga bambuza bachi penge taja Uganda era ndoza interview wajira banemba buza mwagala je Uganda akolechi ania mtu mebulaya achari mukola milimu je ja mtu wale walifu uliranga yagala kuchalicha kati nebangamba nti chama zima kiri nti muba blogger zibonna batya penge penge batya Edi Mezaya yensonga lwaki isima bwe yakola ebipapula bi yaisa mu penge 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 bakamukolera ebipapula ebisukke 10 nabitu kamu state house
nga buli muntu agamba ye manager wa Penge Penge ne Eddie Mezaya echo chigago ke mazima inzi watu bansa bantu bandi kide munene sina buzibu ne mbulira nze mbulira nje gwolya sente zo ngodi ugagwe ngo uziride nga gwe mukama ali boli nsange yange eri ngamo wa msaja kankwatiza kuni male bizibu ya chifana chungambe to bofune mitwalo 10 toku sasula ko biro echo we chiri jam muti miranze mmanyo bulambu ange we mbulivinga rasta ndite mempenda okwejja mu bizibu nesagala muntu anzukize ntili ne bizibu yesonga chine mbede ku chisinde chino nga chine mbede ko mwalali bwacho katika mbuze mpenge yes sir kati mbuzanga muganda wo chama zimachini te nkuwa respect olimu za demu nange pengi oro uza inze sente nzagara nesu za kuwagira Museveni kuwagira kukusiri kabi yange oro uza inze jeyo ntia sente at least inze ngambenti mumanyi sente zimaba demu gambo kutua inze mumpeke zange penge penge muja mtu ukirira lulwe chanto inakubera mwerufu n'ogamba n'ozimbe kitogamba nze Eddie Mezaya kati ngeri jo ina contact za basajja babala mubani kendo bagamba omusajja oyo bomba mwagala mutukiye kuba tasoboka mukwano gwange esagala muingiza mu bino we wawo nange netafali lyentadde ku Uganda nosobola okukola bwenti obanyonyole byosobola bakolera nekyo sikoto bogamba kusirika ngekyo ogamba nze nsobola sirika bakusasulire ido okusirika oba kusasulira okubeera ng'olina emirimu gy'oyinza okuba ng'obagusiza oba obakolera nga Eddie Mezaya nenze kinnuma nti rasita kati nze sijja kulimba mulo kino kikugamba muganda wange nganze nze nsi ennumye ennyo rasita nkubuulira nga muganda wange Eddie nze bulaja enyize ennyo naye njigiriza okukola njize nti tewaliwo shoti kati yakukola ki kugaggala okuleka okukola weewaawo buno obudiri obujja babuloga ne bafuna oba obuntu yenna n'abayimbi babufuna tebiki bajjako talanta yaabwe mukama bwakuwandako eddusu n'ofuna kasente gagwe Eddie Mezaya kibeera kya kabi nsobola okujja nengamba nti nolo shopping ne mukazi we liita beeyagala bana balungi mukama wamanyi allah aba wa buyinza naye nze mbadde nsaba ekitumira nakigambira omuvubuka omulala naye ono simanyi midiya bikoze bica ne magamba baganda bange sente zibagenda zibawa ne bazibawe nga mmwe nga mmwe okay kakati nze mbadde mbuuza kati gwe nga gwe onyambye ko tanzi sipenge nkubulira kitofu sente zaagala subscribe to Uganda Byogere tuli nawe kubanga kati one penge nze nayo tetufaanagana igwe oli mukwano gwa Bobi Wine nga abantu inze siri mukwano gwa Bobi Wine kati mpagire lwaki nvaayo nnyo nsimbewo omukongo ku Bobi Wine atali mukwano gwange kati Eddie kiribwe kiti Eddie kiribwe kiti ensonga yo ngitegedde ensonga yo ngitegedde naye obuzibu tugenda okusanga bwe buno Eddie kati ze nkubuulira abantu tuli mu system Eddie kati nkubuulira naye nedda kye bayita nga obuto nga nze muntu omuntu gwasubiza okuba nga nyinza okuba akuba ssente ezo ddiri vala banze era abantu banga mandina mu siri kuyita nekyovala bangenda kubeera nga ndi mwavu Eddie tuli mu ggwanga nga n'obona okola otya n'obona okola otya biri ebintu bya ddala abantu bafa Eddie wandibaddewo ng'oli bulaaya wano saawa zino mu katono amugulu nga ssente ozisaba Uganda uzosuubira nga buno obudiri bwayagala okwenyigiramu ogaggala ate nga wajja ku soosi obuntu bebasuubira okuba ssente kuba Eddie nze bantu nze na vidiyo zenkugo zenzijandaba ezizo abantu bagoberera nnyo sibeewo bagamba ebirungi ebiri mu bulaaya olina akatabo ojo kugamba abantu obaagaza bulaaya obalaga nti omuntu bw'ojja eno status olinnya ennyonyi bikikuba nti eddaba programu zo ng'ogenze Uganda abantu obalaga nti ebulaaya ggulu naye Eddie ekisinga okutumalamu amaanyi bw'olituula n'ofumitiriza lwaki ojja ebulaaya okubeera ng'ozze kulima omutima ne gubeeraka n'ogamba nti aa sente ngenda kuzijjamba n'abasajja Eddie tuli mu ggwanga ng'olina abaana bo babiri mukama be yakuwa naye Uganda egenda tula muleeta tuve mu bintu ebintu okubeera nti tuli ba bulooga twagala ebintu by'obwerere Eddie tutuule tugambe nti muganda wange kino gw'oli mwerufu ogambye onoonya ssente zinoonye mukama bakuwadde ajja zikuwa naye Eddie nze tenjagala nganza okukugamba kiri kimu tusobola tubadde ku bulaaya ebbanga ligenda mu myaka 10 bwe kiba tetunnagaggala waliwo ekibulako ekibulako siddiiru ekibulako kukola mikwano eno ekibulako kunoonya ba investor batwala Uganda ekibulako kujasi kunoonya mikwano gyetubululamu oba kukyusa ku liroketi gagenda mu nsi ndala Eddie ebyo byonna tujja kutuula tutuule wansi tumanye ekintu kye kiganye kuba ssente z'ebulaaya ze zimu musaala z'ofuneyo mulala z'afuna mu stock omu z'afune oribulo bino ebintu by'ebimu temuli shortcut naye okubeera nabwongo obugazi bw'oba nga bbala mugofudde mukwano gw'asobola okufunira kasente akakuwe naye nze nkugamba kati sisobola kugamba nti nsobola kukuyamba
bwenti olwensonga kati nze nnono zange ziba zifudde olwensonga rasta nze nyimiddwa kati ku kituufu olwensonga rasta nze nyizugala mujajja wange tayambalanga toyiza kikkiriza kanti ati ngambala bayo bwana benge kyemba dengaza ko gama kyekino nti igone Bobi Wine muyine ekibagata gye bayita bondi mukyaliwo mulo inze siri kyaliwo Bobi Wine wadde twemanyi ne siri kyaliwo era tetwogera ffena tankubiranga ko kasimu kati kitegeeza nti penge yali nakyaluubirira asindye ebibala asubira ofunayo ati nze wensuubira ofunayo weewano wensuubira ofuniramu weewano nga gwempagira ze ku mukulembeze yensonga kine mu besigye saafunamu era abantu balowooza besigye yampanga ssente nze ninaesuubira sitanti Museveni ajja kuvaako nze ninaesuubi eryo nti ndiraba ku mukulembeze gwempagidde ku intaneti ndibeera obulungi yensonga kinkolera Bobi Wine nga talinawo kase mmanyira sitanti naye otabiira Bobi Wine besigye twawagira ne bigaana Bobi azze bituwagidde ne wali baddi Museveni ajja kufa tuliraba ku Uganda entuufu nze ajja kuwagira buli awakanya nze awembalidde nego bo laba tewali wosuubira nkyukakyuka kwesa obukujjukujjuwo mwangu awo no kwesa obukujjukujju mwangu awo ofune mu ssente enkyukakyuka weeri nze omutima ogwange gwagala Bobi Wine goge mazima naye muli ngamba ka opportunity bwekabeera nga kazze mu butuufu nembeera kakatooke kange kentikula bagenda kungamba mbu nno edi kyateekoteekwa kwogera bwoti zisigenda kudda Uganda paka elections zinga ziwedde anti zwankugambye muganda wange kozesa obukujjukujjubwo nkwegayiridde okasenteerako kuba nawe era nsuubira okoze ku linnya nti bajja kukuwa akasente konna konna akeetaagisa kusinziira ku buvumu bwo n'ebigambo byobaoteeseteese n'emikwano gy'olina basobola okukuwa essente bazijja zikuwa naye gw'osalawo oba kusirika nga wogambye nti osobola okusirika oba kuba Bobi Wine oba kukola ki ekyo kiri ku looyo okusinziira ku ki kyoyagalawo edi bino ebintu byakukuaedi kyogambo yiza okera kubatano okuva Bobi Wine enkuvuma ngamba newe oba omuvumye sisobola kukuvuma olw'ensonga kabeere nno nno okwijja kubatano ogamba owagira Museveni nze sikulinaako obuzibu eyo platifoomu yiyo ono Eddie Mezaya era sikunyeganako ngaetunumba bano abantu nti wuuno ayogedde bwati era oyogera byoyogedde nengamba musajja watu alina byagobwa byakiyafunyemu kyabala era nze vidiyo zikola neefula ataziraba eyebala oyo tuli ku bulaaya gwonaokola kyoyagala okukola naye nze omulamba gwa kintu kino kiri nti nze kyonna kyoyagala okufuna kifune naye mbadde nze nga nze penge nkubulya wenyinza okukuyambira kwagaliza mikiseri ngamba Eddie kisima nesina wenyinza kwenyigiramu ng'omuntu nti nkugire akasente mbadde nsaba nkolere password bweri penge etya simanyi oba kina onookikiriza mbadde nsaba nyungeko balamu wano omugambe nti balamu gweteesa ne Eddie nga Eddie mukutula ebyammwe aya nze penge nja kukutula byange mugatteko Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Yes. Uyo mugatta ko alabika tanakuwata. Muganda wange emirimu zigenda gitya jjo nze mirimu mirungi nze ndi wano nkaza nasirina buzibu kweyokawako obunjogo butandisa okudda mwana nagenda nensoma emirimu emifu owani weewanika yo ku bizimbe muli mukutambuza waya mukola biki Sweden netukole tulekera abaana legase abaana tebajja bonaabona nnyo kwaso tubazaalidde wano ekyo kyekituufu gaya aganya okukwata alabika ali bize kwana yakubiddeko ko nga tokwata mulabye nga akulya kugaseeko mulabye nga yakugaseeko ensonga lwakikubidde ne otherwise kati gwe musettinge mufune yekka bw'omufunye then tuwugire bw'omukwatiza ze ngongattaako wangi otuwambye omanyi atakkiriza abeera mubi nze penge wangoba ku Facebook naye era lasita twawukana kati emboozi lasita katwawukanira tuti kati wabona lwaki neerumbuye abakubye
Mula bwati lo. YouTube. Mbere yo. Naye era rasta twawukana nawe n'ebyokolera abantu bibanyumira bino twawukana abantu tufanagana n'abasambi b'omupiira waliyo ba Messi balo na bino bintu bitu byawukana tebirimu tonkubye mu bubi tonkubye mu bubi nze nsiimaga Katonda muggulu omuntu akukoze nnyo nabeera nti no owambye ekintu obeera owambye inshallah amaanyi ga Mukama ne tulemere rasta zekyemu kusaba kiri kimu tulemere ku mazima funa akasente kuno yodde ku mazima nze nsobola okugamba bbala mune myogerako kuko naye n'okutula ne nodda ku mazima oba n'obako nze sirina buzibu ne bwerufu bwe njagala ne bbala mwoyo munoonye mukanzi kwa muko ku jimu bwamufuna nze ngaogata kugenda n'omuka jimu bwamufuna nze ngaogatako kale Uganda byogere.